basibako emisango ate balina bujulizi. I'm innocent. When you look at the investigations, Najane Kagoyango, Rally, Bava Kujisala, Yonani Bakevera, Chimuku Chimu, still they didn't found there anything. Kiragampisewo, Churchilare Chidako, Banta de Musango human trafficking, Abana Benalinyambe, Saudi Benini. Bebaniramu olukune basindika statement era nekukisawe bajja wano ne bawaayo obujulizi naye good enough emisango Uganda nje yali esuubira abaana okuwaayo statement ate nezaawukanira ddala so ne babeera stranded kati bamaliriza olunaku lw'eggulo nga bataddeko omusango gwa human trafficking. Remember I was deported ate kati mu mateeka wembanga nali deported which means na serving ekibonerezo government ya Saudi Arabia nenta naye kati simanyi lwaki Uganda yankwata naye abali emabega wakyo ssente nnyingi zebali okukiteekamu naye kati eri Saudi Arabia si ebeekwinako obuvunaanyizibwa like police yayo era singa nali mumenyi w'amateeka Saudi Arabia yandisibye naye namala ku deportation weeks 3 naye nga womanyi tulina fitina y'Abannayuganda kati we baatunulira kago wange ensawo 6 baali bamanyi nti nina ebyamaguzi byenkukosa Uganda ava kubiikula baagi emu ng'ejjudde makeup buli omu naafata remember ebintu baabindeetera ku prison wali we basibuka kamera tulina tusobola kuyisaawo ebere biyalize emu tesobola kuyitira mu migugu natuuka Entebbe airport police we yankwata emigugu bagiyisa mu sikaani ya URA nga teri kirimo so abantu bano abafakinga bi stories they don't know media games we baawulira nti bandeetedde kaggulu bwe baalaba ensawo nga ziyingidde prison oba baali bamanyi nti banteekeddemu masimu biki naye zaali ngoye na bintu byakukozesa ng'omukazi so getinze disappointed kati ensawo bava kuzikeekinga kati era ne foomu njirina wano bagambye nothing recovered n'ensigning nga bacekinze kimu realized myamwe muslim batugamba wakitiibwa aba yatugamba mu Quran nti omuntu yenna akole ekintu ekibi in privacy Katonda amusonyiwa ate alimubiikirira teriyo omuntu ali muswaza when I watched Adiga Kigozi's video and then nezijukiramu engeri Katonda gye yakusaawo nga teri kudamawulira nkunozaamu kamera I was oh God you are always there for your people you get the point remember bano abantu wadde ebyaninga okunkunozaamu kamera embeera y'enkomero ogimanyi tufeediva tekakyeraffe ababeera ku bizigo bakukwata tolina bizigo era of course fed okitegeera okubeera nga tewesiga kizigo nga sikine badde banyidde ekizigo naye okumanya Katonda talya nguzi yabampisa kulitalaba teri yamanya na butya bwe nafuluma kisaawa kya Entebbe naye ate nga ndi outside kisaawa ky'Entebbe n'abantu abasinga bamanyi byakusaaga ate abantu abasinga bunye tebakkiriza nti ndi mu Uganda naye bamanyi byakusaaga bayirawe nsaba Mukama Katonda atulize embeera eno gye tulimu tugiveemu naye ne tiyambikirira buli ayagala okuntunuzaamu kamera ndabise yasemba naye owedde ali wano ndaba mu vidiyo neŋŋamba naye Mukama sobodde n'okusekako naye nga nebijja kuggwa anyway bikwasa ennaku naye Katonda bwati bwe yali yateekateeka nti bino byonna ngenda biyitamu kijja kuggwa tewali kitaggwa tewali kibeerawo ate nga tekirina tekigenda kuggwa tewali kitaggwa kyobamanya n'ekikulu byonna kasita oba olina obulamu kati emisango babagisa mu kooti weggwako babate kati anyway looya wange kati yamanyi ebisinga obungi kubanga olwaleero luno alina kubeera wano ssaawa obanga 7-8 so kati looya njagala mu miitingeko omubuuza omusango bamutuusizzawa era nga bumanyi looya tasobola butakuzaamu maanyi abeerawo n'akugamba take ati tulabe gye binaagwira
abantu sibamba ate nno nga kikutuusizaawo bantu kuyamba ekyo ekikutuusizaawo ekintuusizza wano kuyamba bannayuganda olwaleero bwenkitegedde nti Doni Asiya oyina abalabe bangi, oyina abantu abatakwagala bangi, b'olya nabo, b'otambula nabo, b'oseka nabo. Kwegamba olwaleero bwenkitegedde nti oyina abalabe bayitirivu abalwanisa obulamu bwo buveewo, naye mu kyo nsaba obeeko ky'oyigamu my dear. Njagala mukwano obeeko ky'oyigamu eyo embeera wakitiibwa Allah gy'ali mu kugezesa nayo. Beera student mulungi, obeeko embeera gy'oyiga mwaka kaseera kati essaawa zino k'olimu akazibu ennyo, otegedde banno n'abatali banno, abatakwagala bangi, aba planning obeewo be bangi. Naye mukwano nsaba oyige lesoni mu kino. Bw'onaaba omaze okuyiga lesoni my dear, ojja kuba omanyi ky'olina okuzzaako and the way you're going to control yourself in people, engeri gy'ogenda okwekontrolinga ng'oli mu bantu. Ate baby n'ekirala kyensabamu, content wo njagala akyuke. Abantu abamu tugenda bavaako tube nga tetukyabasabula. Baby njagala content wo akyuke. Abantu abamu tugenda kubavaako tube nga tubalaba bulabi. Onaaba okikoze ekyo n'abalabe tujja kujja tubakendeeza amaanyi, kubanga abantu abatakwagala be basinga obungi and they are fighting you. Bali mu kulwanisa mu buli mbeera, ate nga ennamba esinga bakazi, ennamba esinga bakazi, ne mubamu n'abasajja abatonotono, naye ennamba esinga okulwanisa Doni Asiya abakazi n'abasajja mwebali. Naye baby I promise you, bw'onaaba ovuddemu eno embeera ojja kuba omanyi ky'ozzaako. Kuno okugezesebwa kunene mu bulamu bwo, kubanga ekyakutuuseeko kiba tekikubeeranga kati nga tokisuubira. But my love, I promise you, be wise at this time. Beera mugezi. Beera mugezi ku luno. Beera mugezi. Abalabe baleke. Ojja kufuna engeri gy'oba controllinga nga remote mpaka obawugule bave mu maaso go oba mu kkubo lyo otambuza obulamu. Nze bwentyo bwe njogera yange gye